Omusambaganyi nga atuse wano nga essanyu mulina nga walina we mumpe ennaku Musambaganyi tabeera mu ttebenkefu esebo sasa kulaba nyawo nange obasanga kuyikayo nyawo nguddeyo era dde nyawo eradde siyo mukyere kulungi tugayiseeyo tusanyusa okulaba tukwaniriza munnaffe kale nange obasanga enyawo kakati yesu Omusambaganyi Omusambaganyi leero akyusizzaamu yesu Omusambaganyi azze ajjudde nga we mumulaba mama Mirembe Wandisebo muwummuza wandise wamu ne musanyusa kakati mu kiseera kino yes mbadde njagadde njagala obbanjulira munnammwe ono mu maka gazzeemu azze mu maka ag'Omusambaganyi yesebo nze kennyini bammwe yesebo ono engeri gyali nti munnammwe azze ng'akyuseemu era ndoza mumulaba ono alina erinnya lye nga lye baamuwa lye wali olina lye baakuzaala nalyo mwenna nga bwe muliki naye mu maka g'Omusambaganyi bwe mutuukamu amannya nga bajjako buli omu ne mumuweererye ono ye Muwoomya Mamirembe ono yani Muwoomya mumumuza ono yani ye Muwoomya musanyusa ono yani ye Muwoomya sebo agammwe tagenda googera kubanga agawulidde naye ajja gakola ki mu kiseera kino Omusambaganyi waabanga aleese mu nnyumba muno temuli kkubo yesebo mumanyi nti gwaba aleese abeera muganda wammwe abeera wa munju muno mbagambye ono yani ye Muwoomya ali mulaba akyusizzaamu Omusambaganyi senior ono azze n'Omusambaganyi junior yesebo tusanyusa oba kakati embeera eri mu maka guno kansuubire nti etebenkedde yesebo nga omumanyi Omusambaganyi nsuubira mwenna muli batebenkefu yesebo kubanga nze obulamu bwange mmanyi seetaaga nnaku wentunula ku Mama Mirembe mpanika mikono wentunula ku Muwummuza mpanika mikono weewaawo sebo eyakasembayo just recently ye muki musanyusa kakati wendeeta Muwoomya ate nga jiddeko junior Omusambaganyi junior mbadde abantu bwe kimukikoze kitya kiteeredde sebo kakati mbadde nange njagala kusaba Mama Mirembe mu bufunze luli gwe wasanyukira musanyusa era gwe wamutwala n'omulaga ekisenge kati mbadde nsaba oba mubugambe ntya kakati mbadde nsaba Muwummuza yesebo gwe kennyini onyamba otwale Muwoomya mu kisenge ekyange yesebo Omusambaganyi tomutwala ki ewammwe muteeke mu kisenge kyange olw'ensonga nti alina okumala wiiki nnamba yesebo enkola mugimanyi Muwoomya bakutwale mu kisenge ogenda kumala wiiki nnamba nga ndi naawe ekyokulya ekyokunywa buli kyonna kye weetaaze bathroom toilet byonna biri munda bagenda bikutuusaako wa siina kyenjagala ojule olw'ensonga mu maka ozze ne siniya junior nze siniya maka guno baleese Omusambaganyi junior so mujagala mumulabirire bulungi Muwoomya yesebo kuba talina mbeera yonna yesebo ate ekinsanyuza ku Mama Mirembe mukakamu naawe Mukama yampa alhamdulillah bakuntwalira omutereereze buli kye yeetaaga yesebo Omusambaganyi then okomewo tulabe yesebo Omusambaganyi ebisanyu ly'Omusambaganyi naye Musambaganyi wangi Mama Mirembe naye mu butuufu ate kiki naye ogenda ova ku nnono ate nnono ngivuddeko ntya Mama Mirembe
naye butuufu wali wansuubiza nti owamu nze ne munnange ife abakola ki abakolera kituufu kituufu wagenze n'oleeta ono munno musanyusa yena mungi muzibu ogenze n'oleeta ono naye muwoomyawo naye mungi muzibu ng'ate wali wagamba ffe abatini ffe abakolera mama Mirembe nze Omusambaganyi jangu tuleko omutebe jangu tuleko omutebe gwe mama Mirembe nakugamba byonna bye mba nkugambye gabeera gage mazima mukwano kakati siyinza kukikyusaamu gwe mama Mirembe ne munno Muwummuza mmwe abankolera era potable size yo Omusambaganyi gy'ayagala era oyo gw'olaba ndeese muwoomya ye mukulu wammwe yandibadde yajja dda wano naye namugamba nga womanyi omuwala ng'akyali muwaati n'asooka agaana ndoza waabirabye gy'abadde mu butuufu nga tebitambula bulungi nga nteeza antegeera Omusambaganyi nti nnyimiridde mu buli kimu paka ndowooza wamukyunyizza n'asalawo ajje mu maka g'Omusambaganyi yeeyo n'ensonga lwaki azze naye sikeerangako nkya kwagala eyo figa nti ebeere wano mu maka g'Omusambaganyi naye mubutuufu sinayo olwana kumanya ate kiki kyotamanyi mukwano kale muno obudde obeera nga ffe abatugyeko obuvunaanyizibwa bwaffe kyona tetukyakusanyusa tolina kyotansanyusaamu buli kimu naye jjukira nti nze ndi omusajja Omusambaganyi omukyalo ono gw'olabye muwoomya ekisooka azze n'ekyebbeeyi ayina Omusambaganyi junior kati waatuuse ye mu mbeera n'asalawo ajje abadde wa ddembe okujja wano nga simulina mugana kubanga abaana b'Omusambaganyi tebayinza kukulira bweru naye kaakati nga mmwe abaluddewo ababaddeko n'Omusambaganyi mulina essuubi lyonna oba bw'atuula nammwe alina kyalaga nti anaatera okulekerawo okuwasa kale oba atulisi akome ku ono gwasembyeyo gwe yakasembayo kakati mukyala musanyusa kyolina okumanya Omusambaganyi eyo yenkola ye talina komo naffe tulina bye twasanga ne bagenda nze wenajjidde weyandeetera wakajja basatu nga bagenda kati bw'atyo twamumanyiira naye nze ondaba wano olw'okuba nga mwagala nnyo ate buli kyenjo yampa nampa akaviiri ebyokulya buli kyenjagala ng'akimpa mu budde kati nze ne ŋŋuma era natuuka ne mama Mirembe twatuuka mpose goono olaba nga tujja kusobola mbeera ze ng'ogenda kubanga batazisobola bagenda naye Omusambaganyi takyusa bw'atyo bw'ali ffe twamumanyiirirayo bw'atyo bw'ali kati tulinawo magezi malala ge tusobola kusala naaba nga kale ffe tumusiga tubeere nga ffe bakyayina ffe tuba tukomaawo nga tayongerawo tusalire wamu amagezi nze nga sirina buzibu tujagasala naye mama Mirembe kati olaba nga bwe nabadde mbagambye nti nfumbiddwa amali agawererako ddala entalo nzirwanye naye kati nga wano wendi saagala kuvaawo nange omulenzi mukola ki mwetaaga era mbadde nsaba siri muntu mubi mbadde nsaba tukwataganire wamu tubeere ffenna tutuule wano kuba nange sisuubira kuno bagenda mbadde nsaba tukwataganire wamu tusse ekintu eki tubeerewo era nsaba oŋŋambireku ne mama Mirembe akafaananyi kali okajjukira nkajjukira ako akajjemu mu ggalale siri muntu mubi naye kaakati mukyala musanyusa akafaananyi kalijjukira kali mugalale ye tekali muyange kati gwena mukwata mpola oyogere naye mpola alabike ng'akajjamu anti kati gwe sookayo onjogerere naye kubanga nze nabasangawo ngenda kugerezako ekisoboka nze sirina buzibu naye oyogere naye nze sirina buzibu bwendera tujja kwatagana naye yogera naye mu buntu kubanga kali mugalali ye si yange
Mama mirembe. Tewali Omusambaganyi. Oli bulungi? Siri bulungi. Ate kiki? Naye mazima Omusambaganyi. Emirimu gisusse wano obungi. Sempulira n'emirimu gimmenya. Emirimu gikaluubiriza. Yes. Nga bulijjo ogikola bulungi. Anti kati tubadde tuli bantu batini nnyo bantu basatu. Nga manyidde ofumba emmere y'abantu basatu. Naye kati buno obudde tufumba emmere y'abantu bataano. Okay. Kakati obadde oyagala nkole ntya? Nze mbadde nsaba at least oba watufuniddeyo omukozi atuyambako ku mirimu egimu egy'ewaka. We tunaafuna omukozi olwo ojja kuba otebenkedde? Yes. Emirimu gye gikaluubiriza. Yes. Akakati mama mirembe engeri gye nkwagala ennyo gwe nnamba emu wange ngenda kuleeta wano omukozi nga wo era muleeta wano ku lulwo akuyambeko ku mirimu obeere ng'okwasaganya bulungi ekinaakutebenkeza bulungi. Yes. Ngenda kukikola. Kati awo emirimu oba ogiina. Musinguzi sooka ojjeko wano kalungi. Mbadde njagala onjolese ku motoka eno ninako wendaga mu ddakiika entono kuno. Kati mu ddakiika nga 10 ebenge ewedde nyinako wendaga. Kasita mbadde sirina nnyo kyenkola ky'amaanyi ngenda jooza naye leero mbadde nsazeewo akasiimo okobadde ompa leero kati nze kankuwa akasiimo. Anti kaki musinguzi nga woyoleza ssente? Onsanyusizza. Essaala gye nasabye ate oza teyatuukiridde. Essaala etya musinguzi? Nakugambye nti nsaba Katonda ojje n'amabinguula ag'enkana ensi eno. Ondeetedde amabinkuula gano g'oyisizaawo musinguzi. Kakati olw'okuba ndeese amabinguula nga gali gawalayo gano gasinze ku gaalo. Kakati n'osalawo oyoleze bwere emmotoka. Emmotoka kanjoleze bwere nkuwa akasiimo kubanga kino okinkoledde bulungi nnyo. Kakati engeri gy'osiimye Omusambaganyi ky'abaakoze ngenda kukubisa emirundi 2 sente zitwala ngenda kukwongeramu mirundi 2. Wekiba bwekito bwe kiri. Anti osiimye Omusambaganyi. Kati kankwongereko erinnya eddala. Simanyi bakinaakuyisa bubi. Sirina buzibu sokolera embuli. Kaakati ogenda kuba ggwe Omusambaganyi Anko Mabinguula. Nkwongedde ssente. Ogambye kiddamu tulle. Omusambaganyi. Yes. Anko Mabinguula. Musinguzi kikyoyagala kukola. Kiddamu tulle. Nkugambye Omusambaganyi Anko Mabinguula. Musinguzi ssente nzikubisiza emirundi egi. Kiddamu kuba okuzamba. Mukama wange. Kiddamu kuba. Anti Omusambaganyi Anko Mabinguula. Omusambaganyi Anko Mabinguula. Erinnya mpadde kati omanyi musinguzi. Etulwa eyo. Eno tejja kumala ku mpewo. Njagala nkuweereza jacket. Ekiro ekuyambe ngo n'oba mu nkuba ekola ki? Tontaasiza olowooza. Ankani. Anko Musambaganyi Anko Mabinguula. N'essala yo njongeza omwezi. Bweza bannange. Engatto zo ziraba nazo nzikuwadde zikuyambe engeri gyeri safety boot. Ekiro empewo byonna ojja kuba bikoze otya? Ndiwonye. Essumuzo kikino yoze emmotoka. Okakasa. Byonna salade njongeza. Wali nkubisizaamu ze emmotoka emirundi emeka? Nze taddeyo yoza mu ddakiika 10 nkola ki? Ogenda. Byonna tufaayo. Kale mukama wange. Kanyanguye. Ogamba otya mama Junior mwonya. Asubire nti oli bulungi aleeta Junior. Junior. Ebyo byogera otuddewa. Wano mu ntebe. Muzinguzi. Mu ntebe z'Omusambaganyi. Kale nnyabo wansi. Ma Junior ava mu by'okusaaga. Junior. Omusambaganyi waffe.
kati olaba gwe mwomye nze sirina buzibu nze ndi muntu mulungi era oba olina kyonna kyeweetaaga mu maka muno josibwewebuze kunze musanyusa nze wano nze muntu akyasinzirewo obwangu n'obulungi gujja kundaba mukaba kogenda omumalawo Juniya banange Juniya ye kati ali mu bbanga akaweza myaka myezi emeka bulya nawe mbadde mukuzizza kibebi kyaffe maka g'omwami waffe Omusambaganyi gumina Juniya kati nze mbadde nteesa oba olina kyoyagala tontya gwe jangu neebuuze kuba waliwo nabaveeko beera nange nze muntu omutuufu gwolina okwebuuzaako gwolina okubeera bane Juniya musanyufu gwe mwana gwe Juniya bambi andabye n'ategeera nti maama Juniya naye kimanyi nti Juniya yafaanana omwami waffe Omusambaganyi Juniya bannange Omusambaganyi Juniya yangu yamwambaza ma Juniya musituleko bannange asanyuse nga ndabi Juniya bakwanguye musituleko gyoli eri mami jangu leta mumaliriza omwambaza empale gundi banange mwezijeko obulego omwana owange tagenda kukwatibwako muntu n'ogwo mwesobolera ositulosi ndaba naawe okuze owaliwo emyaka gikugendako tosobola kwezaalira wuwo oba olowooza banguza muguze nti babagula abulaba naye munzigyeko obulogo tunulemu ndowooza ogenza okulaba ng'olowooza mbuno ki nsituleko omwana gwomanyi webalera abaana gwe genda ozaale omwana wo naye mutwesonyiwo sya omwana amuzigyeko obulogo abantu bawano omwana owange nzekka ye bannange enkofiira yo Juniya oba nagitaddewa enkofiira soka obeere wano abakuleta enkofiira idde Juniya. Oh, baby. Juniya. Oh, baby. Juniya. Oh. Baby, Juniya. Say. Sanyi ke dum makaga, no? Juniya. Nyam. Okola kyekyo. Musa Juniya. Tena kyekyo n'omwana wange. Banaye mwabaki bakazi baano obulogo? Nze kati lino ligenda kubateeka nambeji. Ngenda kubisa n'ebipande mbiteeke wali. Lyerimu ku tteeka erisooka omwana owange. Takwatibwako omuntu yenna okuggyako nze. Nze sikulinaako buzibu. Maama we ne ddadi we. Ono omwana owange Juniya Omusambaganyi. Takwatibwako muntu yenna munzigyeko obulogo. Nze nakwaniriza bulungi munnange sikulinaako buzibu. Sirika. Ndowooza ekyo kitegedde bulungi kikuyingira bulungi mu mutwe guno. Naye sikulinaako buzibu munnange. Nze seko. Kati gwe agamabeera agago gaali gayonseza ku mwana. Olwo olubuto olwo lwali lwetisse ku mwana okuggyako okulujjuzaamu emmere ne mutwandika otujjuliza wano tooyi. Gwe simanyanga miwummuza gya nnaleero. Nze kati nno kankubuulire wano neerabawo nzekka. Mmwe mwenna simanyi baani sibalabawo nze wano neerabawo nzekka. Kale mpozi n'omwami wange. Kati gwe mulaga kaki?
Kiki olina kyolina wano eno kyolagawo? Mukola gumu gwa kulya kutuulira mmere. Nonsense. Toddamu. Gubeere omulundi gw'ogusemba. Ogusooka ate ogusemba tokiddanga namo. Whoa, Mama Junior, sawa nsonyiwa. Sawa kunsonyiwa. Toddamu. Ate nkikugambye nja kiddanga mu buli lunaku. Mujja munneezunzizaako nnyini mbusimanyi muwummuza owummuzaani gwe. Oli mbusimanyi mirembe za nnaleero. Nze muwoomya nze nzekka. Mulaga kaki mmwe mwana wuuno. Mumanyi mwe bayonsa abaana baye babasitula. Mumanyi naye bakuza abaana mmwe mulyoke mudde wano nga mutumanyira. Temuddamu kwata ku mwana wange.